Abatuuze be Kasokoso abagenda okuyisibwa oluguudo lwa Kampala Southern Bypass nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe bagenze ku Canopy Gardens e Mutungo okusisinkana aba Onura mu nteekateeka ez'okuyisa oluguudo mu ttaka lyabwe n'okulaba engeri gye bagenda okuliyirirwamu nga bano bategeeza aba Onura nga batakyalina bwesiga mu bitongole bya gavumenti. Tutya nnyo ebitongole ebiringa mmwe. Era ssebo kino n'onsonyi ogeze n'okozesa ekigambo ekyagalo tutiisatiiso tulemesa okubaako kye twogera ng'oyita mugamba nti no temutuleetera ebyobufuzi mu nsonga zino. Temulimu bya bufuzi, tuli ku propate zaffe n'ebiseera by'abantu n'abantu okusasulwa n'ebintu bye mwogera okubanga mubitegeereza ddala. Emyaka ena tulindako akomyewo saawa zino batuwoleza ate tuddemu tuzimba ate babale ebirango ebirala byagwa baatuwoleza. Mutandise okutyamuukiriza abantu wano. Mujja kujja mu bapime mumale emyaka esatu temukomangawo. Bakijja kugulana kwe baalimu gye bavuddeko n'ab'ekitongole kya gavumenti ekivunaanyizibwa kuzimba amayumba ekya National Housing and Construction Corporation. Abatuuze era beeraliikirivu olw'engeri ensimbi mu kitongole kya Onura ezibulankanyizibwamu ekiviirako bannannyini ettaka okuliira obusente obw'omunaganwa obutajja mu ttaka lyabwe. Bawadde amagezi aba Onura okukwatagana ne bassente b'ebyalo okubalirira ettaka lyabwe ng'omubalirizi wa gavumenti tebamwesiga. Nze njagala bakkaatiriza senga mukolagana n'abeero si baffe wano be balina details engeri gye batundamu poloti. Eno teri poloti ya mitwalo gika wansi w'abiri. Kakati ekyo mbadde nsaba bakibanguyize muleme na kutawaana nnyo mumanye poloti esinga obutono eno ya ssente mmeka. Mutere ku rate eyo eya LLC ya feyeno ebyabavaluwe abamwe tetubimanyi bulungi. Bawakanyiza enteekateeka y'aba Onura ey'okuwa ssente ebitundu asatu ku buli kikumi eri ab'ekitongole ky'entobazi ekya NEMA n'ekyettaka emmenga ekya Buganda Land Board nga bano ensonga eno bagamba terina yebakwatirako. NEMA egenze okujja yatusanga wetuli kaakati ffe NEMA tetubimanyi ate ebya Kabaka. Kabaka yetumumanyi naye ate ssente we ziba nga zakulaakulanya ati nze simanyi ate bw'ogamba nti ate Kabaka tumuweeko. Moses Muwanga ku Onura yeetonze olw'emivu yegize giwulirwa mu kitongole ekyo. Kakati eno bagiyita Onura empya bye mbadde mulaba mu mawulire biryo byakolebwa biri ki bikadde. Ffe tuzze akiwa kibi nnyo omupya ojala omuga mwena mwena muli babi. Robina Nantale yakusakidde gulu eno ku Rabukede TV. Naye nazo zawadde nkulu nnyo.